Amyoka akulira Vision Group era nga ssaabakirisitu wa Uganda Gervase Ndyanabo yakulembedemu abako ku mukolo gwokuhingira maka gomulamuzi wa kkooti enkulu yawumula Joseph Murangira webajja muwalawe bettanire abadde mwana munne Brand Mugisha mutabani Dr. Peter ngategize omukolo gwetabyeko ebikongo kuva musigeddamuze abakulembeddwa amyuka ssaabalamuzi Richard Buteera akulira abalamuzi ba kkooti enkulu Dr. Flavian Nzeyija n'abalamuzi abalala bangi abalala kubaddeko yaliko Ssaabaminisita Dr. Rahana Lugunda minisita omubezi ebyensimbi Henry Musasisi abaka palamenti n'abagaga bakwagalana mu kwogera ku internet bakubiriza abavubuka obuteekwasa okusomoozebwa okuli obufumbo ne bagana okufumbirwa n'okuwasa. Of course wabeeramu ebizibuzibu naye abavubuka bonna abawala abalenzi kirungi bayingira maka mwe bajja kujja obulamu obulungi. Akatiza obukulu w'amaka ng'ensibuko y'ebirembe n'obukulembeze nakubiza abantu bettanire obufumbo obutukuvu. Eggwanga lyonna litambulira ku maka, abaana bonna tubalabirira mu maka mwe tufunira empisa. Amaka kintu kikulu nnyo. Sente wagaga kwagalana Godfrey Kirumira era nga mbaka wanambia mu Uganda yakulembera enteekateeka z'omukulu nga tindize enkolagana ennungi gy'alina ne family eno. When I visited the chambers of Justice Murangira, on reaching there I saw a very organized, young, intelligent lawyer named Abadde, who I came to learn that she's a daughter to Veni Murangira and daughter Justice Joseph Murangira. I then informed the parents that once Bernadette finds a befitting husband, I pledge to be at the helm of her wedding preparation. Omulamuzi Murangira Simi Kirumira nebadde mu kwagala olw'omukwano gwe bamulaze. Thank you very much. I'm not rich like them, but they love me. They love me. And sincerely. Mulangira mukyalo basibirira abafumbo entanda yakwekwasa Bikira Maria mufumbo waabwe wewa wakuwangala. Ng'omulengereri ayine kamugu ate minisita Musasisi atendeza abazadde ku njizo by'olukuza obulungi abaana baabwe n'okubaweerera ne basoma era n'abaagaliza obufumbo bw'emirembe. I want to congratulate you upon raising your children. It is a family where you go and expect to see all the good values of the Bachiga and the good values of the Catholics. Freddy Kajobi yakusakidde gule ku Bukedde TV.